Ate ntuuse n'essuula eya 37 era ng'eriko omutwe ogamba nti nva nnungi asengukira eka nnyogoga. Nva nnungi asengukira eka nnyogoga. Awo nga Mukalasa Mayanzi nva nnungi yali amaze okumyumyula engugu ye ng'akwata kkubo liddaka nnyogoga. Mu kkubo teyasangamu buzibu okuggyako olubuto olwali lumukuzeeko, yagiranga n'awummulamu. Enjuba eba etandikiriza okugwa n'atuuka ku kyalo ekyayikiranye Kannyogoga. Olw'okuba Sizza omu yali mutaka ku Kannyogoga olwali okubuuza gy'abeera nga bamulagirira, n'akataayi tekaasala nga nva nnungi mugenyi mu luggya lwa Sizza omu. Yakoowola emirundi 2 Sizza omu n'avaayo. Yamwaniriza bulungi era n'amuyingiza mu nju, wabula ng'omuntu gw'ayaniriza tamulabangako. Bwe baatuuka mu ddiiro n'amuggyirayo omukeeka ne balamusiganya. Wulira oluganda oluwooma, ne balamusiganya. Oluvannyuma lw'akasiriikiriro Sizza omu n'amugamba nti mwana wange onoonsonyiwa, anti amaaso ag'ekikadde sikyalaba bulungi, sikutegedde oviira wa? Newankubadde olubuto lwa nva nnungi lwali lukoma eri, mukazi wattu yeekakaba n'afukamira nga amameme gamukuba kuba yali tamanyi kye yali agenda kumuddamu. Yeevaamu n'amugamba nti nnyabo, nze nva nnungi, jjajja nsonyiwa, nze nvaako kalumanywera. Sizza omu yalayira nti Kabaka ng'eno bw'akuba mu ngalo, mwana wange ozuuseewa, nali simanyi nti ndikukubako n'ekimunye. Okwogera bino nga yamugudde dda mu kifuba, ne baddamu okulamusiganya buto nga gabayitamu. Ate bakaabira ki? Ndowooza ssanyu. Sizza omu yamugamba nti ebiro nga 2 ebiyise nalowooza ku mwana attu, oba battireeyo oba baasiba, leero simanyi. Naye mu kiseera kye kimu ne nzijukira kye yaŋŋamba nti bwe wajjanga omukyala gwe bayita nva nnungi simusibiranga bweru. Ye gwe yali ayogerako maama? Nva nnungi n'amuddamu nti ndowooza yenze jjajja, kuba simanyiiyo mulala alina linnya lyange. Sizza omu amasanyu gaali gamuyitiriddeko nga n'ekyokukola kimubuze. Yeekuba mangu mu ffumbiro. Yali afumbye emmere nga yayidde edda n'ajjula, n'assaako caayi ku masiga. Abatanabimala nga nva nnungi naye azze mu ffumbiro amubuuza ky'aba amuyambako. Wano Sizza omu we yalekera bye yali akola n'atunuulira omuwala nga bw'amugamba nti mwana wange ng'ozitoye bulala. Ko omuwala nti kati bino bye yandekera. Sizza omu singa yalina amaanyi yandibadde asitula ku nva nnungi olw'essanyu. Yabundabunda n'anoonya ekyokukola ne kimubula, okuggyako okuwanika emikono waggulu nga bw'agamba nti mizimu gyattu mwenna munkumire omwana attu ono. Ate yayita mizimu? Yaligambye Katonda, naye bambi tobanenya. Ekyo kye yali amanyi. Kale tugende n'ekyo. Sizza omu okulaba ku nva nnungi ng'ali buto lwa muzzukulu we kyamuyitirirako n'emmere gye yali anoonye mu ffumbiro kata agyerabire. Nga bamaze okulya emmere eyawoomera nva nnungi okukamala, Sizza omu yanyumiza nva nnungi engeri kati gye yali afaananamu ng'avudde ebulyambwa, era n'engeri gye yadduka ku Kannyogoga n'obuyambi mikwano gye bwe baamuwa. N'enva nnungi yamuttotolera emitawaana n'engeri gye gyatandika, naye amala adduke ewa jjajjaawe mu nsanvu, engeri gye yamuyisaamu okutuusa lwe yasalawo okujja e Kannyogoga. Sizza omu we yamubuuliza nti lwaki tewajja wano butereevu n'otabonaabona bw'otyo? Nva nnungi yamuddamu nti jjajja, nali simanyi bwe mbitebya, anti ffenna twali tukyali mu ddukadduka nga n'amagezi agalowooza si kyagalina. Sizza omu yeenenyeza nva nnungi olw'okusanga ng'enju tefaananikika. Yamutegeeza nti bukyakati abulako amayitire, amaanyi gaamuggwaamu mukazi wattu. Wabula era n'amutegeeza nti okujja kwe kwali kujja kumwonya ekiwuubaalo. Omukwano wakati wa Sizza omu n'enva nnungi gweyongera mu maaso nga bugolo. Sizza omu newankubadde yali tazaalangako, eddagala ly'okumenya yali alimanyi bulungi. Obudde olwavaako eddiba buti n'anoonya buli kikolo kya ddagala kye yali amanyi, era nva nnungi agenda okuzuukuka ng'eddagala lyawedde dda okutegeka. Nva nnungi yakola kyonna jjajjaawe kye yamulagiranga okukozesa. Newankubadde olubuto lwali lukoma eri, nva nnungi tekyamuloberanga kukola mirimu wadde nga jjajjaawe yali amulagidde awummule. Mu mirimu gye yakola ne jjajjaawe kyakwogera n'amubula kwali kulongoosa awaka ne mu nju. Bwe ntyo nno neeyessuula ne ngimalako.
ate muninde mweddako ng'Omukama akkiriza awangaale nnyo lumaama amaamira Obuganda.